Abazungu mukyali bato lino eddwaniro lye muyingiddemu n'eggwanga erya Uganda ate mwatu temujja kulisobola. Omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni olunaku olweggulo yavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ng'abolekeza abazungu ogezaako omulemesa amafuta n'abagamba mwe musaaga temuntegeera. Kupre Gen Media ate mwatu tukwebaza gwe yonna gy'osinziira okubanga ku mukutu kwoli nagamba video sokanga n'ogilikinga ate mwatu n'ogiwuliriza ne tuba ng'ate tweyongerayo. Kafulu kansumbu wa muko katono tono na ye tuja tambulira watu lave oluna kuweluna agenda. Nagamba bulijjo fe video bulisaa watu tekayo oino kubanga ate kumukutu kuli. Oyiteyo ko obulire kigenda maso okomentinge ode kubirala buvanyuma lwa saa emu. Ate ye Chadachi, Dubai, Jordan, Saudi Arabia, Qatar mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli. Abu Dhabi, Kuwait, tubagala nyo Bahrain. Yes, omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni ate mwatu akawanga mudde bwe yavuddeyo nga tayina kyatya yadde. Owulira omukulu yavuddeyo n'agamba nti mwe mufe ku bibakwatako mutujjeeko akajejengule temujja kutusomesa bya kukola mu nsi yaffe era ffe omudumu ogutwala amafuta tuteekwa buteekwa okuguzimba. European Parliament mukyali baana bato nnyo ku nsonga ezimu. Bino omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni yavuddeyo n'abanga byayogedde olunaku olweggulo mu lukiiko lwa International Oil and Gas Summit wali ku Serena Hotel. Yavuddeyo n'akakasiza ddala nti bano tebalina kye bayinza mu lecturingamu naddala ba European Union olw'ensonga nti bonna bakyali baana bato. Naye nga mwatu abantu bano Tibabura erabidde ekintu kimu nti balina ssente ennene nnyo naddala ku bintu ebisinga. Ssente baba bagenda tufuga naye naddala bye bazze balaba. Tibabura ye yanditunuulidde ensonga lwaki bano abantu bagezaako omuteekako ekkomo naddala okubaako engeri gy'ateekawo omudumo gw'amafuta olw'ensonga nti ye Tibabura yeerabidde nti waliwo kye bayita kye bamugamba ekya human rights violation n'eky'environment something. Ebintu ng'ebyo halisi byanditunuulidde n'afuna engeri gy'abifunzaamu gy'abitereezaamu olwo ate mwatu ne wabaawo ekiddako. Naye ate ye aopeninze Lutalo alagidde ddala nti bano tebalina kye bamugamba. Kale ye update eyessaawa zino kafulu kugambye kansumbuwamuko naye mmaasaawo katusuubire nti tuyinza otereera buli luvannyuma lwa ssaawa kuteerayo eggulire. Olina obbanga wanyiga akadde ate olina okubanga ate oyitayoko ku channel buli luvannyuma lwa ssaawa olabe ki ekigenda mmaaso likinga commentinga era subscribinga.